Weewaawo, bwe tufumba ebijjulo oba bw'ogabula emisambwa, buli kintu ky'okola oba buli kintu ky'ogabudde kizza alipoota. Bw'owaayo effumu likomya wa alipoota bwe liba nga teryabadde ttuufu era lubaale alina engeri gy'akuwamu obubaka. Bw'ogabula ekijjulo lubaale enkeera akomawo n'abako engeri gy'akyogeramu, oba nga wayise ennaku bbiri oba nga wayise ennaku ssatu, eriyo olubaale ayogera oluvannyuma lw'ennaku mwenda nga mwagabula luli, ate eriyo olubaale ayogera oluvannyuma lw'emyezi ebiri. Si buli lubaale nti ayanguwa okwogererawo, waliwo agabula olwaleero ekijjulo, kololo ennyininnyini ekiro nga yakigabudde eggulo, lubaale n'abaako engeri gy'akyogeramu. Kyokka buli lwe tugabula lubaale oba buli lwe tugabula bajjajjaffe ebijjulo eby'enjawulo, waliwo ekijjulo ky'ogabula nga kigenda kukuviiramu bizibu, ate ne wabaawo ekijjulo ky'ogabula nga kigenda kukuviiramu ssanyu. Kisinziira ky'ogabudde baakikugambye, kubanga lubaale ebiseera ebisinga tatera kutijjirwako, okitegedde? Akati obubaka obw'essanyu n'obubaka obw'ennaku obwawula ddi? Akati twagala tuwulire obubaka bw'omukyalo ono. Omukyalo ono alabika ndoza yeddira nnyonyi. Omukyalo ono yeddira nnyonyi. Omukyalo ono agambye nti alinako embuga emu gye yagabuddemu abalongo. Yagabudde ekijjulo ky'abalongo oba engeri yonna gye yagabuddemu abalongo. Agambye nti yagabudde abalongo. Njagala muwulize bulungi nnyo obubaka bw'omukyalo ono, tuwulire oba bwa ssanyu oba bwa nnaku, kubanga jjajjawe yayanukudde. Netwagala tuwulire bya ssanyu oba bya nnaku. Omukyalo n'agamba nti alina embuga emu gye yagabuliddemu abalongo, kyokka oluvannyuma lw'okugabula abalongo, kino kye kirooto kye yafunye. Abalongo yabagabudde eggulo, olwaleero ekiro n'afuna ekirooto. Kyagenze bwe kiti, omukyalo n'agamba nti yaloose nga waliwo olusaalu, kati emmotoka n'eva eri n'ebanga ewaba, emipiira gy'emmotoka ne girinnyako mu lusaalu era nza ne gigendako n'ettosi. Kati abantu ne batya nnyo, baagaba n'emmotoka ewabye, eba n'emipiira gigenze ne mu lusaalu, biki ne baleeta ebimotoka bino bibuludooza oba biweetiiye bisikeyo emmotoka eyo, kyokka emmotoka yeeyongerayo bweyongezi. Abasajja nabo ne bakkayo, kati ne weekolawo engeri y'akayanja. Kati mu mabbali wano mu bisubi byagenze okulanga alabawo ensanafu nga nnyingi, ensanafu nga nnyingi. Akati noza omukyalo ono sijja kumu ensanafu nga nnyingi. Kati omukyalo ono oluvannyuma lw'ebyo byonna, oli kiyavudde amuga nti obadde okimanyi nti Martin yakuwadde omulimu? Ndoza omukyalo ono alina omuntu gw'akolagana naye, naye ndoza ng'ali mu Amerika eyo. Kati mu kirooto omwo yazze omwami bamuyita Martin. Kati omukyalo ono agamba toluvannyuma lw'abasajja okukkayo eno mu kayanja, biki basikayo emmotoka biki? Kati ate awo ekyazzeeko n'alaba nga waliwo yazze n'amugamba, wadde okimanyi nti Martin yakufunidde omulimu? Martin yakufunidde omulimu, omulimu ogumwali mwogeddeko ndooza ali mu USA. Omulimu ogumwali mwogeddeko biki? Kakati kankuvunulira obubaka bwo naawe weewuunye. Kati ekirooto kyo kino kirungi era kya ssanyu, wabula sijja butakugamba nti lubaale akubanja, naye ate lubaale asobola okugaba obweyimirize bulijjo, ekyo tukimanyi. Era tusiba tubagamba nti gwe kanyabuwulize, kanyabukozi, buli kye bagamba ky'oba okola. Tosobola kumanya ddi lubaale lwagenda kwanukula, lwagenda kusanyuka. Tomanya ddi lubaale lwanakugamba nti oba wano kankoye omutwalo, wabula olabira awo. Obunyikivu bwaffe n'obukozi bwaffe oluusi lubaale asobola okubaako kyakuwayo ne bwe kiba kitonotono, oba kyakukolerawo eky'enjawulo. Si buli omuntu asamira lubaale afaanana ng'owa munne. Omukyalo n'ekituufu lubaale amubanja era obubaka bwazze afuna
bumulagira ddala ebbanja eddene ezzibu ng'era bajjajja be banyiivu. Naye mwattu ayinza okuba ng'agabulagabula nnyo olusi awaayo omutima. Akati kankwanukule sigenda kukulwisaayo. Ekijjulo kye wagabudde eggulo olina abalongo b'otaagabudde. Wagabudde bye wagabudde tetubimanyi naye n'olekayo omulongo mayanja. N'abalongo b'amayembe tewabagabudde. Okitegedde? Mayanja tewamugabudde. Mayanja ow'omugga olusaalu tewamugabudde. N'amayembe n'otagagabula. Kati wagabudde abalongo. Wagabudde babibala oba mmere kati ffe tetwabaddewo tetumanyi. Naye waliwo omulongo eyanyiize. Kati Kabaka mu kifo kye yandibadde akwanukuliramu Mayanja yagaanye. Okitegedde? Mayanja yagaanye. Yagaanye. Kati abalongo be wagabudde baabadde ba Kabaka bulamu. Kubanga buli lw'olota emipiira gy'emmotoka emipiira giba middugavu. Emipiira gy'emmotoka. Kati bali abalongo bwabagabudde kino. Kino nkyogera mpola mpola. Abalongo bwabagabudde. Ne basanyuka. Ne basanyuka ne baagala okutwala mu maaso gy'emipiira gino egitambula. Gy'emipiira gino egitambula okitegeera. Bwagabudde abalongo nkiddamu. Emipiira gy'emmotoka gye gitambuza emmotoka. Era gye gitambula gye gituusa mu maaso. Gye gituusa yonna gy'ebeeyagala. Kati abalongo bano bwagabudde baabadde ba Kabaka bulamu. Baasanyuse ne basanyuka. Kati nga bw'onoga nti nvudde kw'emu ngenze ku kirala. Kati emipiira gino gye gitambuza. Kati emipiira egitambuza Mayanja n'agaana ne Magobwe. Kati emipiira mu kifo ky'okugenda mu maaso. Emipiira ne giweta mu lusaalu ne girinnya mu ttosi. Mayanja yalemesezza abalongo bano kuwa. Mayanja yalemesezza abalongo bano kubako ne kye bakolera. Kyokka bo babadde basanyuse nga basazeewo kuwa. Mayanja n'agamba sikkiriza. Sikkiriza kati Mayanja n'abiwamba. Mayanja n'abiwamba. Kati Mayanja mu kubiwamba kati guno mwenso. Gwe kakazi gwe. Lukazi gwo lw'ebiisa ebinene. Kati nkubbirako ky'oyina okukola. Kaakati ky'oyina okukola. Mayanja yeekyanze. Yaganya abalongo bano okubako ne kye bakkolera. Kyokka bo babadde basazeewo bakkolere. Kati Mayanja ensonga zonna yazizizzawo. Kaakati ddira. Ddira. Ate bino ebyananibwa obiwa emyeso. Bannaaye. Kale kambiwe byebimanyi byebirimanyi babiri nebaza naki byeyimanyi. Kaakati ddira bw'oti. Olusaalu ogubadde mweso. Emmotoka essa emipiira ne gikombayo. Kitegedde? Kibadde kimaze okulaga nti biwagabudde byonna byafudde. Abaana ba Kabaka baasanyuse naye Mayanja n'abasinga amaanyi. N'abazza ewuwe kati ng'olina kusooka kumanya Mayanja oba kulaba Mayanja mu woofiisi ye. Kati genda ku lusaalu. Genda ku lusaalu twalayo amata. Ewantu wonna wonna wali amazzi oba akazzi. Ogwo gubadde mweso nti kaweti yeweze. Emmotoka ne emipiira ne giwaba ne gikkayo ne wabanga ewekoza akayanja. Kati genda ewantu wali engeri y'amazzi oba omugga. Okitegedde? Teekawo ekibya ky'amata. Teekawo amagi. Ku lw'omulongo ono Magobwe. Teekawo amagi. Teekawo amata. Kati bw'omala teekawo akabya k'omubisi gw'enjuki. Ddira akabya funayo omubisi nga gwa 13 oteekemu omubisi. Be baana bano abannamuzinda z'ensanafu. Anti abuulira gw'akuwa anti naawe okkoppa kwakutta ng'okyali mu pulayimale. Wasomera ku kkoppa. Naawe anti wali muziru kweringiza kwereere. Kati gwe wuliriza byange. Tojja kundetako busiru bwo. Baana beeringizanga bweringiza mu kiraasi. Kati nze nkusomesa bya kikulu. Kitegedde? Kati nze tondetako busiru bwo. Kati ddira. Akabya. Ofuneyo akabisi k'enjuki nga ka 13. Oteekemu omubisi gw'enjuki ogambe nti abaana bannamuzinda. Abaana ba Kabaka ndawula. Mbagabudde. Empomereze y'omubisi gw'enjuki zabe biwomerera ng'omubisi gw'enjuki. Okitegedde? Kaakati. Amata ogambe nti amata gate buli kimu. Amata ge gate ensonga ge gate emikisa. Amata gaba meeru. Muyonkereko wano. Kaakati
dira amagiga gano genti omulongo magogo enkata zonna z'obadde wasiba mu nsonga zange zisumulule zingulule enkata ge magi kakati omubisi guno lwaki ogugabula abaana bannamuzinda oba abaana ba Kabaka Ndawula z'ensanafu ensanafu kitundu ky'abasirikale n'ensanafu zijjidde mu kitundu kya bwana abaana bajjidde mu bwakiwuka ensanafu basirikale bannamuzinda naye wano zijjidde mu katundu ka bwana ka bulongo buli lw'olaba ensanafu oba olaba ejjembe lya nnamuzinda ate era oba olaba Kabaka Ndawula kubanga nnamuzinda yasogolera Ndawula omubisi be basirikale be okitegedde kati era bwe biri biwuka ensanafu ezo zitambulira wamu n'ebintu nga bw'olaba bikennembe biki kati oddire emigaati omugaati ogukuyenge gukole ensaano otekemu sukaali akabatu ka sukaali kati otekewo kaawo ku mubisi gw'enjuki w'ogutadde mu kabya omanseeko n'empomereze n'essukaali n'ensaano y'obugaati kati ensaano y'obugaati esigalawo ogisigekeeno ebbali w'amazzi osuuleko ne mazzi olw'abalongo bali abalimu mulimu obukulu mulimu obuyamba mulimu ebiki ebintu ebyenjawulo ku mabbali g'amazzi zaago ne ku mazzi osigeko k'ensaano eyo ng'erimu n'essukaali okitegedde ati bino ebyananibwa obibbirako tebitegeera kino ekyananibwa okibbirako kisiru okitegedde kisiru kakati nze kankubbireko gwoko oba oli musiru gwomanyi buli obusiru bweri ewammwe ng'okyali eri mu kyalo ng'okyebambabamba n'obulenzi kati bw'oba okyabulina gwomanyi kati nze kankubbireko kakati ekirala ofunewo ku bibala funawo ku bibala ebigonza embeera kubanga nze mpuliddemu engeri yo engeri y'okutemerawo ekkubo we litabadde lubaala amanyi tukiina lubaala amanyi tulimba naye tusobola kumanya nti kati ankiina oba tannimba ayinza okuba nga alina kyayagala okuteerawo ekyenjawulo kitegedde kati ddira ebibala ebigonza ensonga funayo eryenvu lya bbogoya oba amenvu gonna kati lisuseeko katono olyeko oliteeke mu kabya kakati oddire naki n'omuzigo omuganda ogugatte ne ku bibala ebyo okitegedde togabulirako nnaanansi ate awo ennaanansi tekola ne wotameroni tekola gabula bibala bigonza nsonga amenvu oteekewo n'omuzigo omuganda oteekewo n'akatunda obutunda okitegedde tekawo n'obutunda kubanga obutunda bwe butunda omuntu obutunda bukuviirako okuganja kitegedde ebibala kakati ebibala ebyo bw'obiteekawo era akabisi k'enjuki kali ke twakugamye mu kabya akabya kuteekamu akabisi k'enjuki ak'abaana bannamuzinda mw'oba oteeka n'ebibala bino era akabisi k'enjuki okayiweko ku bibala kuno kungulu okitegedde oteekewo kati mu bibala ebyo osaliremu n'emiyembe kubanga jjukira wabaddewo ekitundu ky'abaana bannamuzinda ate ng'ekitundu ekyo kigwira ddala mu bbendobendo lya Kabaka Ndawula osaliremu n'emiyembe jjukira emiyembe egyo giriibwako mayembe baana ba mayembe kitegedde kaakati nyongera okukubbirako gwe embwa gwe ati naawe embwa gwe naawe oli wa ngeri tobbirwako tosunirwako ku kyama ebigambo bino bikugambye mpolampola ate ogendagenda biraalaasa bibuulira ba mukutu bonna okitegedde bino bibyo kino kyama naawe ati olugambo lwakutta osimba olukono buli omu n'amanya ky'ogenda okukola kaakati ebintu ebyo nabwo mala obbiteekawo ku lusaalu kati ofuneyo akanyama nga kalinga mu kwota okawanike waggulu kati bw'omala okukola ebintu ebyo byonna ogambe nti omulongo mayanja atambulira mu ngo nkugabudde nsaba osumulule emikisa gyange n'amakubo gange ag'emikisa omulongo atambulira mu bw'amazzi mulongo mayanja nkugabudde amata amagi awamu n'omulongo magobwe gulira ensonga zange gulira emikisa gyange gulira emirimu gyange gulira enfuna yange noonya busobozi abalongo mwenna ba Kabaka Ndawula abalongo bajjajja Namuzinda
mwenamba gabude mpomereze ya yombisi gwenju cheno ne ya sukari emigati migattaganyi emigati jingatte nabantu bensa omune bajjajjange tufuno obutabaganyi migati jigatta nsonga eriyenvu lino mugonza nsonga omubisi omusigo mugonza nsonga akatunda kantunde munsi sabogonderwa mumbira obujijibuveewo bajjajja bwe ibirize bagabude abana balongo mwena mugulire mugulire baana bannammwe abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala abaana batambulira mu nsolo mu biwuka mu byewalula mu binyonyi eby'omubbanga mwenna mbagabudde abaana abato n'abaana abakulu mwenna mbagabudde abaana mwenna ab'ensaalu ab'ensozi ab'emigga ab'enzizi abalongo b'obuzaala abalongo b'obutonzi mwenna mbagabulidde wano mayanja kuuyanja ensonga mayanja yanjuluza emikisa gyange mayanja yanjuluza emitego gyange gyonna gye nnatega emirimu gye nnasaba gyonna gikomewo mu bwange emirimu egyali gyannyimibwa emirimu egyali gyagaana okujja mu bulamu bwange emirimu gyonna gijje buli kye nalowoozaako kukola kijje mayanja yanja ensonga mayanja gwe mwanjulukufu gw'oyanja mayanja ku lw'obulongo bwonna yanjuluza ensonga zange yanjuluza emirimu gyange yanjuluza enfuna yange saali waakubonaabona naye bwali butamanya naye kati mbagabudde abalongo mwemulongoosa abalongo kye musumuludde bawaakisiba balongo munongoseza emikisa gyange musumulule emikisa gyange musumulule oluguudo lwange musumulule amakubo gange musumulule eŋŋendo zange musumulule emitego gyange musumulule byonna kaakati bw'ogabula ebintu ebyo abalongo bagenda kuddiza ekisa kali akatundutundu ak'emmotoka ewabye emipiira egyo gy'olabye egigudde mugga oba mu lusaalu omulongo mayanja yabireese obadde wababodde kati embeera egenda kudda ku luguudo emipiira gitambule bulungi abaana ba Kabaka bakkirize abaana b'ensaalu bakkirize abaana b'enzizi bakkirize abaana b'ewalula bakkirize kitegeta abaana bonna bakkirize teweerabirawo n'okugabulawoko ku nsigo abalongo ba kinyonyi bano teweerabira okuteekawoko ku mpekeza akasooli n'entungo n'obulo omansamansa akukku n'obeera nga tolina mulongo gw'otagabudde ggwe mbwa ggwe okitegette mbwa ggwe ate abbi n'ebintu kugambye byakyama ab'omukutu tebabiwulidde tebabitegedde gwe komya olugambo buli ky'onokola kyonna n'okyogera buli kimu olina okukubya olugambo emimu egyo egyakusongola emimu eminene gye emimu eminene oba wafaanana maama wo okitegedde ebintu bwebityo kakati kati kekana akatundutundu akasembyeyo ku matini omukazi azina gambo obadde okimanyi nti matini yakuwadde omulimu kati jjukira olabika wayogerakokko ne matini oyo abeera USA kekatundundu akasembyeyo kati omusambwa gubadde gukubbirako nga kugamba nti okyayinza okufuna ebintu ebyenjawulo naye totegeera tomanyi bwe bagabula abalongo kubamalayo gwe bugabula abalongo ab'olukalu gendakokko ne ku balongo b'oku mazzi gendakokko ne mu nsaalu bugabulanga abalongo ku lusozi oba mu mbuga oba ludda wa tewesibiranga mu kitundu kimu omanyanga ebintu bino nga bwe bitambula ggwe mbwa ggwe okitegedde mbulweddira nnyonyi mbuluma nnamayiga omusiru atategeera kaakati ono matini abeera USA omukazi agambye yakuwadde omulimu gusobola okuba nga si gwegwo gusobola okuba nga mulala lubala ayogerera mu nnimi nnyingi gusobola okuba nga gwegwo gusobola okuba nga lubala ategeeza kirala naye ng'ekintu ekyo kiri mu kukyusiriza byanfuna omulimu ate teguli mu lubaale ogwo okujjako nga lubaala akulimba lubaala amanyi okulimba lubaala amanyi okukiina lwanaakukiina lwanaakulimba ne lwanaatuukiriza byonna tomanya kati gwe nkolera ebintu ebyo ogumye mutwe gwe binkolera ogumye mutwe naye ng'obubaka buno obusimbyeyo ndabyenga bw'obanga olina emitego gye wategatega nga girimuko ku ssente obanga bintu bya mirimu tekitegeeza nti bino ebyamatini byolose nti byebyo oba mu America ludda wa wabula mu bintu byo mu bulamu bwe ebintu byolowoozalowoozaako ko bwe bivaamu ssente oba mulimu oba biki ndabyenga jjajjaawo oba abaana abayinza okubaako neddiiru ze bakutemera oba bya mirimu oba byakati nze simanyi gwe byewategeka ye ansa esembyeye n'emmotoka nge wabye omukazi abadde akinagguka bukinaggusi
omukazi abadde ayisa ngero okitegedde abadde ayisa ngero kati bali abalongo buwagabudde baayogedde baakwanukudde naye mukwanukula ne bakugamba nti ate tubadde tugenda okkuwa ate ne tufuna atuwamba kati abawamba be balongo b'ensaalu abulira ggwe akuwa nze kuyina okwogera n'omutsiru omuntu n'oyogera n'omuntu omutsiru n'oyogera n'omuntu naye nga ye tasobola kumanya by'omugambye okubiteeka mukula irwaki sikukomya wano ki anaategeera tekyetaaga musulako tekyetaaga munyonyolera nnaku bbiri omuntu omutegeera n'ategeererawo mu ddakiika buddakiika bannange nammwe mumenya tegeererawo teeka mu nkula kitegedde byemisambu mando bagisingira tetuula akabi kava mu kulwa bikole yonna gy'obikolera ogambye waliwo embuga gye wakoledde mugenda okuli ebintu bakubaku onaaloba nabulobi weeraba weewaawa kume lisodde neddunda namugereka kiwa mirembe yenze omulangira jjuuko munnabuddu.